abalungi nsanyusa okubalaba mwebale kujjamira mukama waffe Yesu. Courage Peron, you're welcome. Waliwo omwana gwe nasomesanga ekyenjijo nga bamuyita Peroni, oba yegwe Peroni oba waliwo omwana gwe nasomesa bamuyita Peroni. Courage Peron, you're welcome. Brenda Mudumi, you're welcome. Jamie, you're welcome. Sharon, you're welcome. Olivia, you're welcome. Irene, you're welcome. Nabagala Irene. Bamikwano nsanyusa okubalaba mwebale. Hello comrades, how are you? You are doing well. Kemi, you're welcome. Tintin, you're welcome. Bana nsanyusa okubalaba mu linnya lya mukama waffe Yesu. Kadu Solomon, leero nzize kantindiggwa bingi nnyo, tulina ebintu bingi nnyo wano, mujje tubijjewo, share the video. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa kubanga atuwadde olunaku olulala ne tubeerawo nga tukyali balamu. Bantu bangi tebasobodde kubeerawo. Kigongo Mulu, you're welcome. Peroni, bw'oba oli w'ekyamutonzi sooka ombuulire bw'oba yeggwe muwala wange ow'ekyamutonzi. Waliwo abaana nasomesanga ekyenjojo wano ku River Muziizi ate n'eri Mbale Kayigoro, amasomero abiri, siri wa kusaaga, omanyi mwe munzalawa. Susan, you're welcome. Nachiria Annette, you're welcome. Nabagala Sylvia, my daughter, you're welcome. Dan Mpyangu, you're welcome. Bane mwenna mwebale kujja. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 2021. 11 ogw'ekkumi. Kwata w'owandiika owandiike ekitabo kya Romans chapter 12 verse 2. Owandiike ne 1 Peter chapter 5 from verse 1 to verse 4. Yes, Romans chapter 12 verse 2. Then owandiike ne 1 Peter chapter 5 from verse 1 up to verse 4. Awo tugenda okujja ekyokuyiga ky'olwaleero nga tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja, tweze bujja. Tugenda kwezza bujja okusinziira ku ebyo bye tugenda okusomako leero. Njagala kwebaza Mukama Katonda omulungi ow'ekisa ku lwa samoni y'eggulo. Nafunye response nyingi nnyo. Nebaza Katonda alina abantu be yayogedde nabo, naddala bwe kyatuse ku kuvumbika engalo mu kyoto. N'olwaleero ye debate eri mu kabokisi. Mmwe bw'oba omanyi, genda mu maaso ga Katonda. Katonda waffe is a God of second chance. Genda mugende nti Mukama, nali simanyi nti kibi. Mukama Katonda waffe ajja kusonyiwa. Yes, abakulu mwakitegedde. Bangambye ate biki? Nebaza ne Katonda oba kyazze kitya. Simanyi na bwe kyazze mu kiseera ekyo okubeera Katonda n'ayogera, anti bwe tuba tusaba tumugamba nti Mukama jangu oyogere, ekyo kyabadde alina okuyogera, naye kyekyetissa ate samoni yonna. Banange twenenye tukyuke tudde eri Katonda era tuleke byonna ebimunyiiza. Amiina. Sigenda kuba luyimba, ebyokwogera bingi ate obudde tubeera na butono. Tulina essaawa emu yokka, bwe tugiyingiramu kera tugiyingiramu katono. Njagala tubijjewo byonna. Security alerts weeziri, embaga mwagirabye. Obubaka bwa leero busimbuse kweyo mbaga kubanga ndi mu kwenenya, ndi mu kukaaba maziga. Mukama ffe abasajja abasomesa Bayibuli, Mama Ebeni nabba mubbe, mukimanyi. Ndi mu kusaba Katonda Mukama ansaasira nze ne bugingo. Ndi mu kwenenya Mukama ku lwange ne ku lwa bugingo. Anti abayaaya abanywa enjaga kaakati bebe baliko. Abanywa enjaga
bali mu kutukuza bufumbo bamalayo obutuukirivu bwonna ffe abatereka essanduuko ey'endagaano ya Mukama tubba bubbi tulya emmere nga tetusabye tulya emmere nga tetusabye ate ne tutakomaawo ne tweyongerayo nawalala tugoba ne tuwasa ndi mu kwegayira Katonda most especially ku lwange n'abasajja ba Katonda twaswadde. Bayibuli yagamba bweti kiringa amafuta amalungi agakulukutira mu kirevu kya Alooni kakati ku mulembe gwaffe ebintu byakyuse amafuta amalungi gakulukutira wa Bobi Wine. Hey, kati buli asaba gamba Mukama nange agamafuta agankulukutireko ize sala zensaba Mukama nange nyamba Mukama nange kinkolere nga bwe gakulukuse ne gaveeri Mukama ne gatomera nubiyaniri nange Mukama gantomere inze saanyize eri abanyize abayomba obuyombi kati mbuno bali mu struggle eyembaga aba struggle bagikola eyembaga ekolebwa ba struggle eyembaga ogikola okolagana ne Museveni wamanze esakoze bwenti nagambye Mukama nze ne bugingo tusonyiwe lupimometa twagenze okupima ku lupimometa nga ffe tulinga nga full stop obutuukirivu waffe bulinga bwa full stop kuddira noyimira ne full stop n'omuteeka wano mbuno mwenkanenkane kati nze ne bugingo tuli ba full stop Bobi Wine akomeeri kyokka mbuno ffe abatereka essanduuko ey'endagaano ya Mukama nyambo nsaasire kubanze nzikiriza ekibi kyange naye nze mu bakadde nagenda mu bakadde nagenda ne bansabira omukisa ogwo ogusooka gwongulina ate sabba nnyo genda wala mu bakadde nagenda ate sigobanga nenkyusa kati ndi mu kwegayira Mukama ku lw'abasajja ba Katonda kati famire tulabira kuzaabayaga nagambye Mukama bwe kibanga kisobokanga enjaga kyekirungi nange Mukama mpaayo kyansi ompeeyo emisokoto ng'esatu kuba kirabika enjaga yerimu egundi Mukama bwabanga yagadde nange ampensikeko kuba buli asikako ebintu bye nengamba Mukama kyekyo kati debate eri wakati wange ne Mukama hantu bebyokulabirako ebirungi amafuta bwe gaba gakukulukuta nange ensikemu nange Mukama ampensikemu njagala nga yajesi nga yagizinze sagala muntu mula kunzingira Mukama bwaba ajenjagaliza nange ampeeyo omusokoto nzukuke nga weegulyawo nange ngiremu awo amafuta gankulukutireko nze mba nsigala emabega nzija video ateyagala kutandika nga sinajjawo security alerts zino kansooke nsimbe wakati kubanga era leero tugenda soma ku mbaga ekyokulabirako amafuta amalungi agakulukutira mu kirevu kya Alooni amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutiranga mu kirevu kya Alooni kati mufuneyo oluyimba olulala amafuta weegali ku mulembe gwaffe ogwa Alooni tetwagulaba tetwaliwo hago mawandiike waliwo getulaba agato gatomedde Bobi Yanga si ye Bobi Yanga oli naye bannange Uganda empya egenda kutunyumira laba omutunzi wa ice cream ali ne president eyo ye Uganda gye twetaaga ngezaako kusirisa video ereme kutandika video yatandise dda naye kati n'olwekyo ngikomezaawo Morini Skin Care tetunnamwogera Morini Skin Care temumwerabira buli woyita gwe kaso Morini Skin Care munoonye bw'oba toyina namba ye inbox me nze njikuwe akubulira ekyokukola bw'ojjawo ekyo ekya Morini Skin Care njagala okwogerako ku omwana waffe yateredde omusujja infections n'ebirala byonna yateredde ajja kubanga era babadde bamujjanjaba ebyo ayina eddagala liri nabagamba eryakacupa erya wiiki eryo babadde balimu kuba so yateredde kati agenda mu scan eri gye muyitaani MRI woki scan so kati ayinza okuba fit bagambye ku lwokubiri agenda gigendamu naye njagala bakubira mulanga nti esente abadde upkeep yamukendeddeko in fact yamuweddeko ndowooza kaŋŋambe bwentyo yamuweddeko upkeep ate n'obujjanjabi bwagira bwawetamu ekkoona ate ne bajjanjaba ekitali ku program naye kati amaze ali fit kubanga bagamba alina kubeera at least 65% fit oba 80% in between so kakati agenda mu scan
probably ku Lwokubiri, either before or after, for security reasons, either next week or this week, agenda mu scan olunaku lwonna kwezi ennaku kuba kati ali fit okugendamu. So tusaba yenna alina kyasobola okutoola please tumutaase kubanga ne okubeerawo kwe ekisooka kuli expensive nnyo. Badokita gundi b'ebyokulya bamulaba ne bamubuulira ekyokukola kyasobola okulya n'ow'omutwe abo bo gundi ebadde egenda mu maaso, treatment ebadde egenda mu maaso, nairing egenda mu maaso, then kati neeno ekumyewo. Bw'oba olina kyonna ky'osobola please tuyambe neera nga bw'obadde otuyamba, Mukama ajja kikuweera omukisa. Waliwo event ejja mu UK, waliwo abayimbi abava e Uganda abajja mu UK, kuliko simanyi Winnie Nwagi, kuliko Palaso, kuliko ani. Abe UK mbeegayiridde mbasaba busabisi balagira mu mukola ssente zammwe, naye abantu abo baddeyo bayimbire Uganda. Lwaki tebayimbira Uganda? Twabayitanga embeera bwe twabaagalira tebajja. Mbeegayiridde temugendayo, mbeegayiridde temugendayo bannange. Njagala mukole Abannayuganda kye baakola King Michael. Banaye Bannayuganda mukikola kubanga era abazungu tebagenda yingirayo. Abazungu abanagendayo bajja genderayo kuggwa omuddugavu anaaba abatutte. Baddugavu bannange, Bannayuganda bannange, bankuba kyeyo bannange, abanyigirizibwa bannange, abawumbatuutu bannange, basekadaama bannange, mbeegayiridde temugendayo. Anti baatuvuma. Ffe bawumbatuutu. Mbeegayiridde temugendayo mu kigundi ekyo. Bwe mutaagendayo mujja kuba mutukoze bulungi, mujja kuba mutusasudde ebbanja. Mbeegayiridde UK temugendayo. Mbeegayiridde bataata ne bamaama. Amasanyu tugeetaaga naye banaye temugendayo. Mbeegayiridde. Gwe kola bw'oti. Kola bw'oba oyagala okunyumirwa. Funa ekizindaalo ekirungi ekinene okiteke mu nsondayo. Otekemu ennyimba za His Excellency. Oyambale akakoma muno. Gwe ne mukyalawo anti muli mu nnyumba. Akumansulize naawe omumansulize. Egundi eggwe. Naawe okube kano n'omukyala akukubire kano muzine ennyimba za His Excellency zonna. Mwebake. Mugule yawe eccupa y'amazzi neya soda temusukkawo. Temugula bye sibagambye. Munywe muzine mukole mutya mwebake. Olunaku luyite naye mbeegayiridde temugendayo. Ekyo ngenda kibasaba. Kiriyo nga 23. Ngenda kuba nkibasaba okuva n'olwaleero paka ng'ekintu ekyo kiyiseewo. Bannange temugendayo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Bwe muba temugenzeeyo mujja kuba mutusasudde ebbanja bagende bayimbire e Uganda. Baddeyo bayimbire e Uganda. Basooke bagende bayimbire e Uganda oluvannyuma bajje eno. Ekyo nkimaze. Ekyokubiri, njagala kujjawo security gundi zino wammanga. Abantu abali e Kenya, waliwo abaana baffe abaayisibwa obubi abadduka ne bayingira e Kenya kubanga Kenya yensi ebaddewo nnyo ku migozi oba n'egibeera e Uganda egy'ebyobufuzi. Bamuseveni bonna badduka Kenya, Babesigye badduka, bangi bonna badduka bagenda Kenya. Kati history yaddamu repeats itself naddala nga abasiru abali present nga bakola abasiru abali past bye bakola. Ebintu biddamu ne bituukawo. Kati abaana bangi abadduka mu Kenya, abali e Kenya mwetegeke. Waliyo ekyazze Kenya. Waliwo ekyazze Kenya babafeffeta babayiga babanoonya. Either battirayo oba bawamba bazze e Uganda. Bw'olaba ekimotoka kya drone kiri awo kya cream kiri mu namba UAL 994E. Bwe mukiraba mukyokye. Waliwo ekimotoka kya cream simanyi cream bwe kityo kya drone kiri mu UAL 994E. Bwe mukikwata mukyokye. Kibanoonya bwe musooka ne mukiraba kipakinga ku petrol station yawo ngenda babuulira ekitundu kyawe enkya kizungazunga kipakinga wano kikola bwe kiri tinted. Tolaba biri munda wabula ab'omunda be balaba ebweru. Bwe mukiraba mukyokye. Abali e Kenya
abali e Kenya bw'oba olina we wagwa cover e Kenya, please don't move, sigala mu cover osirike bwekye ebyo bye muzungazunga ekimotoka kibanoonya. Omanyi lwaki bano abasajja mujjukire baakubanga ebifaananyi buli lunaku, batambula n'ebifaananyi kasita bakulabanga mu bifaananyi byabwe mwoli. Kati abali e Kenya mwesibe 3 2 ziyinza okukutuka, ekyo ekimotoka bwe munaba temunnakyokya mwe mukyokereyo. Awo nga nvuddewo njagala okujjawo bino, nfunye information. Mama Janet ndabagamba, Mama Janet yangamba ajja kumbulira buli kimu ekiriyo. Kakati siba olukoba onywere. 1 waliwo meeting ezabaddewo mu State House ekiru ku Sunday zatandise ssaawa 4. Meeting eyasooseewo yabadde y'abasumba, kwabaddeko ne mukwano gwange Bujingo. Ne bateekamu video zange ne baziraba ne Museveni. Museveni n'agamba bw'ati, ono omwana is a criminal and is more dangerous than Lumbuye. Kubanga omwana ono amenya amateeka agamenyera mu ddiini. Kaakati ate eddiini gy'abuulira yo yeesooka okukwata omuntu ku mutwe. Kaakati Uganda egenda kutabanguka lw'ono omwana. He is a criminal, tumunoonye. Mama Janet ali wali alaba awulira. Ne bateesa abasumba b'abalokole babadde bangi, bateesa ku nze, kale mujje. Ne bagamba bwe bati, ekibi ensi gy'alimu tebuulirwamu njiri. Tetulina bwe tusobola gigenda mu kubuulira njiri. Twandibadde tutegekayo ne tutwalayo ababuulizi ne tumufunira awo. Basajja mmwe obwo obutwa bwammwe bwe muzunzazunza. Muwuliramu abali mu nsi za Europe, America ne Europe nawa. Ebyo bye mutinkiza mbu omusumba avudde Uganda azze, mubiwulidde. Era senga mbadde ndi Europe, senga mbadde ndi mu America, babadde bagenda kutandika kuba masimu. Bannaye banange Mukama yebazibwe. Webale nnyo bannange obuulira enjiri. Naye kakati tubadde tutegeka yawe ekigundi, gwe mubuulizi w'olwasa, gwe mubuulizi w'ekyasa, nga bakuba ebipande nga babitimba nga babiteeka ku airport. Omubuulizi w'amanyi ASP Asimowire agenda kubeera Texas ssaawa 6 mu kitundu. Nga naawe ojja osigumbiza ate omusajja wa Katonda nga bakuwa obutwa. Bagambye yensi gy'alimu tebuulirwamu njiri. Kati tumukoze tutya? Ne badebatinga ne Bujingo, ne bateekamu video zange, bwe bakwata ku mutwe. Bwe njogera ku Bujingo n'akwata ku mutwe, bwe njogera ku Museveni n'akwata ku mutwe. Bagambye he's a criminal. The boy is a criminal. Yes, it's true. If I'm a criminal number 2. Museveni, you're criminal number 1. I'm a criminal number 2. If Bokiriza nti you're a criminal number 1, I'm a criminal number 2. If you're not a criminal, I'm not a criminal. Ate abasumba b'abalokole mwenna ne bwe muneegatta. Musooke mukyuse enkola zammwe. Museveni nakugamba talumbuye n'ogaana. Museveni yakyogedde yagambye bw'ati, he's more dangerous than Zalumbuye. N'abagamba mulaba ekintu kino eky'eddiini tubadde twakikwata bulungi, abasumba nga beeboogera. Mukitegedde nti bulijjo temuweereza, mukitegedde nti bulijjo muweereza Museveni. Nammwe ababadde bawanga ebimu eby'ekkumi ebyo olutata. Abasajja bagambye kino tubadde twakikutte bulungi, naye ate oba guno omugunju gwayiseewa. Kambeera omugunju, nzikiriza mbeera omugunju. Omugunju gwatuyiseemu ye gwawa, bonna tekulya mmanyi. Bonna tekulya mmanyi. Mu zi Bible school zaabwe siriiyo, mu structured siriiyo. Bwe bagezaako okunoonya ate bandaba mu structures za NRM. Genda Makerere mu Kivulu, nze nali nkulira abavubuka ba NRM. Kati mugenda kugamba teri wa NRM akyuka abeere. Nze nakyuka kati nze nsoose. Gwe kasonnoonya mu structures bwoti onsanga mu za NRM. Nange ninga Mbabazi, kadi yange sigizangayo. Anti nakyuka ndi eno. Nagenda okuva eri nga nkyuse naye nga ndi awo sinabufuna watuufu wengenda. Kati nange ninga Mbabazi yagamba, nze kadi yange sigizangayo. Kati mugenda kugamba mumulabe oyo omwana, waliwo omuntu omwe yangamba bw'ati, maama akwagala, naye agamba Museveni ono muzibu. Omwana oyo engeri gy'ali asiimwe tuleme mugendako nnyo.
Museveni atega abantu omwana oyo agenda tukutula emitima enkyanga bamuwadde KPC nga nze pastor wa KPC Museveni agimpadde nze sajja kuweereza Museveni sagala kanisa ya bisenge ene emala kubanga abantu abawulira enjiri yange basinga nyiza okubanga nsinga ekkanisa z'omu Kampala zonna abantu following kati nze kanisa ez'ebisenge Museveni ne bompa Kanani sigitwala kuba waliwo muzimu oguli e Kanani awo guli abasumba nze nange ngende gundye inze wire saagala kanisa za bisenge bagambye tumukole tutya ani ayinza okwogera naye gitero ndebe agatala batamala emirundi gitero ndebe oba nabona e Kampala okuvuga boda nga temundaba mujja kumbuulira gye mwali mu abasajja ba Katonda paka lwe nafuna amafuta amalungi ag'omuwendo mungi agakulukutira kati mu kirevu kya Bobi ago ge gantomera agamwe gali luddawo okuntomera gitero ndebe bujingo bagambye ono mwana tugenda mukola tutya ize kulimino ate yekwese mu ddiini oyo muzibu nnyo wakiri tuterumbuye musoke muterumbuye mbaveeko Museveni talumbuye nkuveeko bwotalumbuye nkuvaako nembulira njiri yokka talumbuye nakugamba okuterumbuye osimbye balumbuye abalala guma feel za what za hit feel za vibe bazitaddeko ne balaba Kayanja ne mulangira ebisiyaga ne mama Janet nagamba bane ate omwana gwempa info ate nanga ankubiramu mama Janet komye ebisiyaga e Uganda nebo Museveni yagambye namusuuziza ekintu kya embassy ya Turkey ekyo kyo yakiriza more dangerous than rumbuye kale se mbwata namwe criminal amwe criminal number 2 ye criminal number 1 bwokiriza nti gwe 001 nzikiriza nze 002 yes ekyo nkikiriza najitani criminality nze 002 gwe 001 ekyo nkimaze kangende ku kirala mu meeting endala ya zeke ya security bana abantu mwesibe 2 waliwo emivuyo egiri mu Ministry of Education mama Namirembe bitamazire mu bukadde bwobwo prepare yo wheel and yo grave mama Namirembe bitamazire owedde Namirembe bitamazire bakukima era aba abakyala kyale wombo baze tugende wa mukadde kuluno bakuleetera butwa gala weewuwo tokkiriza muntu kukukyalira Namirembe bitamazire bwoba toyina kukimira mazzi simba akaggo ogende nejjaga kuluzo kima amazzi oyingira akayumbako tokkiriza abantu abaddamu okukyalira ewuwo bagenda kukutalwa Ministry of Education Namirembe bitamazire mama Janet akukimye nze nkubuulidde bwe bakutwala gwamanyi number 2 ani balamu emirimu gye gyokolera Museveni giweddeko balamu emirimu gye gyokolera Museveni giweddeko kati gwe nnyama Kampala ye sefuliya bagenda kukulya balamu ate gwe balamu ekikyo kyawedde dda abasajja bakumaliriza diru bye wabakolera byonna biwedde kakati goli mu economics tukuyita liability mu chemistry mu economics oyo si physics kati ufuse liability tebakyalina gye bakwagaza muganda wange kati gwowedde obezo ze bayita diminishing return banaye ekikulu natulanga mu kirasi naye nze CRE awo nalinga sisumagira naye ezo diminishing return nawulira ngo omusomesa abyogerako ne liability nekiwulirangako ng'omusomesa akyogera naye simanyi wawe ekijjira oba wenkireetedde weewo nange simanyi nze ku CRE awo ngamba ntunula ne history awo ngamba mba ntunula nnyo political education nze namusangawo ye namukola naye kati ebyo byemmanyiiko n'Oluganda kati wemba njogedde diminishing return wekitajjira toseka nawulira musomesa nga akyogera balamu prepare your grave
and your will plus your coffin byo buli wobeera biberewo otwanguyiza omulimu gwe wawedde da okitegedde Balamu mpozi Katonda akuyambe akikyuse nga bwe yakyusize ekya ambasada w'ettaki inbox myompe ku site kubanze Katonda abantu abakola ku embassy ya Turkey mwali nonyeza ngo obudde bukyali otherwise Mukama yayise munzo baleetera amawulire amalungi Mama Janet webale tebiwedde ebyo ezo ze security zembadde nninawo naye Museveni abantu abali e Bulaaya abayinikiza nga baleese enjiri muwulidde abasajja babadde banteekerateekerayo olukuŋŋaana olunene bakufunira yena abakupaswedinga pasita lwe wagenda n'obuulira ku njiri pasita n'ogenda obuulira ekigambo kiri pasita kakati ne bakuwaanawaana kumbe bakuteekerateekera butwa pasita gwe ogenda okubeera omugenyi omukulu gwe ogenda okusooka ku layini era wali gundi gwe ogenda okuggulawo kumbe kusowaaniyo bataddeko butwa gwoli awogamba Mukama nyimusiza za international za pulice n'olya ne weeyongeza kumbe olya butwa bagambye Turkey tewabuulirwa njiri kati tumufunye tutya bujingo kale bagambye n'ensonga twali twagikwata bulungi abantu baffe nga bonna beebaka kati mulaba omwana yayiseewa buli omu abuuza asabira waani mu Kampala abadde asabira waani munayi Mukama yatukweka mu bikoola nze nampisawo nankweka mu bodaboda nze bikoola nali mbitya wabula ngenda bigendamu kati kuba birimu ekyama tugende mu kigambo ky'olwaleero baneekamba buulira omugaso omukulu ogw'omuntu yenna kino nsiiba nkyogerako teri kintu kirungi nga kubeera kyakulabirako Bayibuli yetugamba bweti ffe naddala ffe abeetisse essanduuko y'endagaano ya Mukama nga tetunnaba kwatula bigambo muntu kuwulira bigambo oba nga abiwulidde ebikolwa kikulu Abaganda bagamba bwe bati ebikolwa bisinga eŋŋoma okulawa okumanyi kati ffe Abaganda ffe tukimanyi okulawa kwe kuvuga okuba eŋŋoma neewulirwa mutala ku mutala ekyo kyowulira ekigenda omutala ne gukiwulira kwe bayita okulawa ebikolwa bisinga ng'oyimiridde wano n'oyita nti Gideon come back bw'okola ebikolwa abawulidde ekyo ekigambo ebikolwa ate byo bisingawo bidabolinga bidabolinga ekitundu ekyo bwe mba nkyogeredde nateete ne ngamba nti Gideon come back abeebulenga ne bakiwulira bwe nkola ekikolwa ekikomyawo Gideon ab'emubende bakiwulira ate ng'eddoboozi lyakomye wano Bulenga oba bwe lyegaganula nnyo ne ligenda lituuka e Buloba bwe nkola ekikolwa ab'emubende bakiwulira ekikolwa kye kisinga kati olumu waliwo ebintu bye twogerako wano tetubyogera kubanga bwe muba temwagala tuboogereko ng'ebyokulabirako ebyo bye mukola byaki kubanga bw'obyogerako nga bagamba maama n'owalampa abasumba ebyo bye tubalabirako kati oyagala ŋŋambe nti Bobi Wine ye yakoze kino oba ye yakoze musibeko kyataakola Bobi Wine naye kati tumulabireko ebibye n'omulala naye tumulabireko ebibye buli omu alina amafuta ge mwekamba bulira abasajja bo Bayibuli ife ate tulina kuba byakulabirako nnyo abaana kye bakoze eggulo n'olwaliro ndi mukwenenya nze saanyiize nenenyeza bwe nenya ne ŋŋamba Mukama nange Mukama ekyo ekisa kimpe nongoose ebintu bino byonna mbimalirize Yesu bwe yali agenda okubatizibwa ewa Yokaana yamugamba ng'oli munene nnyo sikusobola nze ani akubatiza Yesu nayogera ekigambo kino nedda gwe yingira amazzi ombatize kubanga nina okutuukiriza obutuukirivu bwonna okitegedde oyinza okutuukiriza obutuukirivu n'otuukirizaako bumu Yesu yagamba tubutuukirize bwonna kati nange ndi mukugamba Mukama bwe nkola bwe nti engalo tekuli kaliko ate waliwo yagikwata n'agijjako n'agisuula
pastor kati gwe yagala ngambe nti Nubianiri ye yasudde empeta Nubianiri ye yakasuka empeta Bugingo yayina empeta ekyo gwe kyo yagala olwo mulyoke mutegeere abasajja ba Katonda sibawalampa nze namugamba agikasuke byakola bye tumulabirako nti wuuyo ateesa simanyi buno kumpa butwa Bugingo kale mumujje oba mmwe mwantuma wamalabayo Bayibuli egamba mu kitabo kya Romans nti tukyuse amagezi gaffe okubeera amajja Romans 12:2 tukyuse amagezi gaffe okubeera amajja bannayuganda nga twagala Uganda empya tusooke tukyuse amagezi gaffe okubeera amajja abasajja bano balina ebintu bye baatuteekamu bye babadde badiscussingako eggulo baabituteekamu tuzezengere kababuulire Museveni yasooka n'alinyirira obulokozi n'obutuukirivu ng'ayita mu basumba ng'akigenderedde nga bakimanyi bulungi Museveni ono bagamba amanyi ensi y'omwoyo Bayibuli egamba bw'eti Katonda tatunula ku kibi olumu tusaba ne twegayirira Katonda ne twegayirira era omuntu agamba nga tusabye mwe mwagala tusabe tujje musaayi ekibi kyayingira mu Uganda ne kijijira Bayibuli egamba bw'eti Katonda tatunula ku kibi mumala kujjawo kibi mumanyi mmwe ekibi ekiri e Uganda mumanyi nti abaana ba primary abaana batandika okulya ebisiyaga mu primary omwana Munnayuganda yayimiridde Dubai n'agamba ne bw'omuwa omulimu gwa bukadde 5 yagambye gundi genda oguwe ennyoko nze neetunda ate nyina n'abasajja bempulira benjagala okuvugamu awo yaboogedde amanya mwana muwala myaka 21 n'agamba simanyi Bruno K gwe namba 002 ani full stop 003 kapere 004 bonna n'abamenya amanya Kenzo gwe wampona buwonyi do wali wano nali nzija naye n'okaba ku bya mukazi wo n'enkusonyiwa owulira ebintu ebyo ekibi kiri Uganda Museveni yatuwa ekintu ekifaanana emirembe nga Museveni atuzikiriza buzikiriza ne tubeera mu kanisa nga kanisa tojawula kwanjenwa ne tubeera mu bibi nga ffe mwe tweyagalira akukuuma oli mu mwenge wabula takukuuma ng'olina ebyamagezi by'okola wabula bw'otamiira bakukuume embwa tekulumako ebigere embwa eyinza okujja n'ekulya badiployinga waawo omusirikale n'akukuuma okere ng'embwa embwa tekusiseemu lwala kati essaawa etuuse bannayuganda wamma ffe twetereeze ffekka bagambye mbwa mu dangerous than lumbuye mbu kubanga eddiini eno bw'ekwata omuntu ate akyuka kubanga baatukwatira mu ddiini ne batukyamya buli omubuuliza ayinza okumalako nga buli lwajja Mukama n'atwala Ezekiel mu kiwonvu n'amugamba lagulira ku magumba amakalu kati awo n'atandika okunnyonnyola amagumba amakalu waleetiyo nkalu njirangulirako ennyama waleetiyo nkalu njiragulako ennyama akawuntiyo nkalu njiragulako ennyama kikalu nkiragulako ennyama mukazi w'omutini nnyo mulagulako ennyama mukazi wagejjegejjemu kakati awo osooka omusitule ng'aliko ennyama lwaki abeera n'amagumba gokka enjiri n'ebeera bwetu okuva ku omwezi mulamba n'agamba era okubikkulirwa okulala amagumba amakalu mu kiwonvu ne mubeera ku magumba amakalu mu kiwonvu si mabi naye abantu ne batamanya butukuvu na butuukirivu n'amanya n'amaliriza n'ababuulira ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo wano waliwo omuntu atatya kwenda ng'oli mulokole totya kwenda okwenda mukazi wo ne bwakulaba ng'ogenda n'omukazi omulala totyamu naye otya okulya ekimu eky'ekkumi ekyo kyo bw'okifuna okiwaayo mangu kubanga pasita yakikusomesa n'okitegeera omwana omuwala agamba ndudde okuwaayo ekimu eky'ekkumi n'agenda ew'omulenzi ne yeetunda papasire aludde okuwaayo ekimu eky'ekkumi n'awaayo ekimu eky'ekkumi mu kyaki naye ng'akijje mu bwenzi pasita yamugamba bw'owa ekimu eky'ekkumi obutuukirivu obeera obumaze kati eno enjiri bwenjibuulira nga bagamba tumuwe obutwa mujja mu bumpe basajja mmwe Bayibuli egamba bweti bw'onoosoma ekitabo kya Bebbulaniya nti Bebbulaniya 11 Bebbulaniya 11 Bebbulaniya mmeka 13:11 olw'okukkiriza gundi yakola bw'ati Bayibuli egamba bweti nti olw'okukkiriza Aberi akyali mulamu olw'okukkiriza Aberi saddaaka gye yawa n'olwaleero ekyali nnamu mumujje mu bumpe naye mujje nga munywedde
Allahu akbar oba mwe mwantu mu mulimu guno wamala bayo tuyina okukyusa amagezi gaffe okubeera amajja awo wensimbudde ndyoke ngende mu Petero ekisooka essula 5 kati tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja kubanga Katonda bw'abadde atandika omanyi Katonda ayina gy'atandikira ejjengo ayina walitandikira erya Uganda empya alijje mu ghetto abaali abakabika kati beegomba ffe kati stande nga 2 eziddako awo ogenda kulaba kakati Bujingo agenda kulekerawo ogoba gundi His Excellency kakati agoba Nubia Nili mukazi we mugenda mulaba nga jidde mu guteteyo gwakula bwe guti ate ogusinga twamaze dogula batutukyayagala gulala mukanubia Nili ekyo kyo yakitutte twagala omulala tutuleetera nawe yiye kikyo nabagamba abana mubepime mujja bakongokako mujja banywa mu mazzi mubesiige mu bizigo mubambale mubanaabe temunnaba ejjengo bwe liba situka libako we lisitukira libako we litandikira Dawudi Yesu bwe yali ajja bagamba bwe bati e Nazaresi wavaayo akalungi n'olwaleero olwo olugero lukyali ye Isirayiri omwana wa Katonda yazaliddwa kabaka yazaliddwa e Nazaresi Nazaresi wavaayo akalungi n'olwaleero yenjogera weeri surprise yajja e Nazaresi wavaayo akalungi Kamucha wavaayo akalungi Magere wavaayo akalungi ejjengo erikyusa Uganda empya kati tutandika okulaba abatutwala mu Uganda empya bakola biki abaana ba ghetto mwetereeze abaana ba ghetto bwe munaaterera mugenda tereza abasumba kati pastor wa mwageta ali mukuyiya kakati ate banga tebatya online kuba kati abasajja mbune Uganda bagala kumpa butwa kati njagala tubere ku Zoom mama Ebeni ye yambaze nange no ne yambaze tuwanyise ku Zoom oba bisoboka ekyo nikyo tukimale batugate ku Zoom batusabire nange ngezeeko ngobegobeko Nubia Nili wakiri kubanga batuguliddewo oluggi walabye omutunzi wa ice cream nga aline president Uganda empya yeyo gye twagala nga president atuukikako kati ndowooza ne mutabani wa Sali Musale embaga agenda jiddamu Sali Musale yayambala kikabuuti kiryawo kiringa kye batunze mu bikoola kiringa ekkutiya ya kawemba kiringa waliwo ekkutiya zedda zino ez'obugogwa zino eziwonya amabwa ojoocha eyo ekkutiya enkadde eyedda gweva ku budeeya waliwo eri eringa olugoye ojoocha bulungi ng'omwana ayina ebbwa n'okwata evvu n'oyiwako bwoti enkyo omwana n'agenda mu nnimiro n'alima yayambala ekkooti muganda wange oba bagitunga mu kkutiya kakati balina ssente balina biki ebyabwe tebinyuma amafuta gasenguka kati abasumba bagala kuddamu famire bw'oba oyagala okukoppa famire tukyuse amagezi gaffe okubeera amajja olwo tuve ku version eri eyaabwe tudde ku yaffe tuve ku biri bye batusetingira twesetingira ebyaffe Honorable Namboze yagamba bwati bwe bali nga ayogera ku Nuupu yagamba DP njagala nnyo era mbadde njagala nnyo kubanga kibiina kyaffe kina ne bikyakola n'okulanira independence naye kyali kyabajjajjaffe abayina ebigendererwa ebyokukyusa okuddamu okufuna independence naye ebigendererwa byabwe birabika byatuukirira bo balabika basobola okwakivinga kye baali beetaaga mu DP kyotyo naye ffe ab'omulembe guno naffe yessaawa etuuse ebigendererwa ebyaffe birala ffe tulwanira intaneti omusajja ajjako intaneti ebyo tebyali mu gundi ya DP nti otyo kati essaawa etuuse naffe twekolereko ku nsobi ezaffe bweba nsobi nga kyategeeza tusetinga ekyaffe ekijja mu mulembe guno kati tukoleyo obutukuvu obulala tugezeko tukole obutuukirivu tusome Bayibuli tukole obutuukirivu obulala obupya obutali bwabali bwe ziba nsobi tukole ensobi ezaffe Mukama atuvunaana ensobi ezaffe aleme kutuvunaana ziri ze batusetingira bali bazitusetingira ne tuzikuliramu era tubadde tulina obulokole bwe tumanyi buli obwabwe Museveni bwe yabagambye ekyo bane tubadde tukikutte bulungi eddiini etuyambyeko okufuga eggwanga lino ebbanga lyonna naye omulenzi yayiseewa yayise ku namba yaani tebabuuza Bugingo yayiseewo nti
Kayanja yayiseewo obono Mugisha Monda azunga n'olubuto omwana yakuyiseeko olirudda wanange simanyi nakuyitako ng'oli South Africa naite wa Mugisha Mondo mbuye mani maka mbuno ya Cristiano Ronaldo yasala omusajja n'amuyuza empale ne bakyusa ennamba Cristiano Ronaldo omumalaga mukwatakwata bwotyo bamukyusiza bamuteeka abasajja nga basatu temumulaba okukaddiwa ate era kyali muzibu yasala kiriche yasala kiriche n'amuyuza empale nasala ashiriko n'amukuba mu bipande eri mu billboard babuuza yayiseewa Katonda tayinza kuleka mulembe gwonna ne gufa ne kugwa wamma mmwe basajja mmwe ne bakazi mmwe tusome Bible tuddeyo ku musingi tukole obutuukirivu obupya obutali buli bwe batuseetingira bana basajja bazibu nnyo bakukwata ne bakwawukanya ne mukazi wo mukabo jingo bya discussinga ne bujingo nga bujinga mugamba state ngamba bweti ne bweti tukole kino munnaye tusobole okubeera n'abantu omukazi namugamba tekijja kusoboka twajja kuweereza mukama bwe yazaayo eri report ne bamugamba mugobe mugobole teddijje ne bamugamba tulina dijje muwanvuyirivu bw'ati leeta dijje ate bujinga agenda okuyimirira ati nga yenkanankana ne dijje bambi ani teddi waabwe ne bagoba aba basajja baku destination bagikyamya mbu Museveni yagambye naye tusooke tuyogereko naye Museveni giteero ndeebe ojja kumbulira kyewalya nze nembonaabona nensoma primary emyaka 20 nensoma primary emyaka 20 nsoma ebibiina 7 nze nyina likodi ate temunvu mu busiru saali musiru nasiru wala bukulu ng'okusoma kuntamye myaka 27 nsoma emyaka 7 negisomera emyaka 20 bwe bangoba bwe banzizayo bwe bangoba ngambye nava mu P2 nga be nasoma nabo P2 omwaka ogusooka bayingidde P5 nenduka ngenda mu P3 olwo nalwo ne lubeera lutalo olulala ngenda okuva mu P3 nga be nasoma nabo P2 bayingidde secondary gwe mu 7 giteero ndeebe enamba yange eri +974 33 93 33 93 96 39 7 giteero ndeebe nkuwulireko nga yegwe n'olya future ya jjajjange n'olya eya kitange n'olya eyange kati otunuulidde ya Ebeni kwenkuttira oba kwonzitira kwebyo bibiri ogirye nga siriiwo mumanye emyaka nze natwa P7 nga nyina emyaka 20 mu mwe nno mu musaaga nange nze mumpita wa kusaaga neetegereza buli kintu buli bwe nayita nkijjukira mbuka kati giteero ndeebe nange tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja kati tugende n'enjiri nzize kugibulira mmwe abalina okubeera ebyokulabirako nga temufuuse byakulabirako abatali byakulabirako ekyo Yesu ekyo Katonda kye yagamba gwe bwe weesiruwazanga yasitulayo omulala mwene we munamuvuma simanyi yakulira mu bikoola ayina byanywa simanyi asiimuuka kati ffenna twagala kusiimuuka mundeetedde okwegomba okusiimuuka nejjusana lwaki seeyo kyanga obudde bukyali wakati okweyo kyambukulu wano Ebeneza akusanga engoze zengedde taata watisironga nti amanyi oluzongo watisizalongo taata ng'oyogera ebitakwatagana memoro ogikubizza memoro gyenkuumidde emyaka 7 mu egi nawezaako emyaka 75 nga memoro eri kwalaali ekomyewo obukomi ate kwa 22 kati ate njikubye kubanga abaali balina okubeera ebyokulabirako temwafuuka byakulabirako Petero yagamba bw'ati ono Petero lwazi Petero Yesu gwe yalekera ekkanisa yawandiika ebigambo bino kale mbuulirira abakadde abali mu mmwe nze mukadde munnammwe nze ndi mukadde munnammwe abakadde abali mu mmwe eno yali abuulirira abantu abaali bakulira ekkanisa nze ndi mukadde munnammwe nawezaako ensanvu temundaba amafuta g'emagero okunkulukutirako n'enzira bujja
laba Bobby Yanga mwalabako ku Bobby Yanga mmwe kati geno mulabe nga byesuuti osobola okugamba bannaye Abajamaika nabo babadde ku mbaga ya Nubian oyo yabadde Bobby Yanga abantu abali muwada olabye bannange tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja okukyuka tetugenda kumala kuva eri tukyuka kuva wansi bwe tunaava wansi eri bijja kutereera waggulu byafa nnyo tetujja bisobola ebya waggulu tukyuke nga tuva wansi bwe tunakyuka nga tuva wansi Uganda tugenda gitereeza abo abasajja batuwulira ate tubalimu nga ntunuka hagambye bwati mwe bakadde bannange abakadde abali mu mmwe era omutegeezi w'ebibonyoobonyo bya Kristo era agabanira awamu ekitiibwa ekigenda okubikkulibwa yali abuulira baweereza banne bakadde banne mu kkanisa nti mwe bakadde bannange mmwe bembuulira ababuulira ebibonyoobonyo bya Kristo ekitegeeza enjiri abaluubirirwa okufuna ekitiibwa ekijja si ekyakaakati naye ekitiibwa ekigenda okujja Peetero abuulira bakadde banne basumba banne baweereza banne batume banne olunyiriri olwokubiri agamba bw'ati mulundenga ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabiriranga so si lw'amaanyi naye lwakwagala nga Katonda bwe yabaagala so si lwakwegomba amagoba mu bukuusa naye lwa mwoyo mulabirirenga ekisibo kya Kristo mu mazima ne mu kwagala si mu kufuna amagoba ag'obukuusa mu kweyagaliza obugagga n'okugaggawala mu bukuusa mubuulidde enjiri ey'obukuusa basajja mmwe ne mutabuulira bantu nti obwenzi kibi ne mutabuulira bantu nti okuteeka engalo mu kyoto kibi ne mutabuulira bantu bibi ne mubabuulira nkugambye omuntu agenda nabbaawo ekimu eky'ekkumi ominisita eyabbye ssente naawe ekimu eky'ekkumi atuula mu maaso kuba yawadde ekimu eky'ekkumi mu ddoola oyo ye mulokole yatuula mu maaso sebo bamuyita n'okubasabira n'abasabira tuli wano ne omukadde Kiwanda oyo Kiwanda mulokole Kiwanda musajja mulokole bayinza bagamba abakadde b'ekkanisa mujje tutekeko abalwadde emikono kubanga Bayibuli egamba ani alumizibwa mu mmwe agende eri abakadde b'ekkanisa bamutekeko emikono Kiwanda mukadde wa kkanisa lwakuwaayo ze yajja mu mpaka z'obubina najja n'awaako mu church oyo ye mukadde w'ekkanisa n'alyoka akusabira n'oyingira mu enguzi bw'obulwa byobba bwe bakutuma ekibiriiti waakiri otoola ku buti bw'ekibiriiti kuba amafuta g'omukadde oli eyakutusabidde gakutomedde bakuwadde 10 kigula kibiriiti tosobola kulyako swiiti n'otoola ku buti n'ogamba waakiri kambawe obuti obutawera enguzi amafuta gakulu teeberezaamu buli muntu ali ekisiya gasabira wakayanja be bakadde b'ekkanisa ne bakuteekako emikono n'ogenda n'omwoyo w'ekikajjo n'otandika okulya ekikajjo kubanga babawa bakadde ba kkanisa lwakuwaayo Bayibuli egambye mugire nga temuluubirira kukola magoba ag'obukuusa abasajja bali mu kukola ssente ekkanisa juzi nalabibwa buli muntu agamba wala ekkanisa yange Petero yabagamba ekkanisa si zammwe nannyini kisibo waali si mmwe bannannyini kisibo naye buli omu agamba kkanisa yange juzi bugingo yagambye bwati waliwo omuntu eyajjanga ng'atuma abantu ng'atuula eyo emabega ng'akwata eri ewasemba n'agamba leero Kanani eweddewo abantu tebaasabye anti mugiraba mbu ng'akwata eri wansi kunoza ne bypass awasemba n'agamba naye kakati mugende eyo mulabe eyiye egudde abasumba buli omu asabira ekkanisa ya munneegwe ekisibo ekyo kiri kimu ekkanisa ya Kristo eri emu talaba Kanani talaba simanyi Life Christian Church bonna balabanga kisibo kimu wabula yabakutulako buli omwaso kuba mwena temujja kujja mu kintu kimu wabula omusumba yagala ekkanisa ya munneegwe yagambye mugende mu mulabe ekkanisa eweddewo
nze bwonkaabe eziga nze bugingo bwenkaabe eziga manya gojja kaaba musaayi mugende eyo mulabe ekkanisa y'ebweri bagala ekkanisa zigwe bali mu magoba bayibuli ebagambye temusumba nga musuubira amagoba ag'obukuusa kubanga ekisibo si kyammwe. Museveni yabagambye kino mubadde mwakikwata bulungi naye waliwo enjiri etandise okubuulirwa abasajja batandise ono omwana yayiseewa he is a criminal. Museveni ya buli muntu amuteekako criminal kakati mbuuza nga bwe mwajjako Bwesigye nga Besigye bwe mwamuggyeko treason Uganda tewali yalina treason Uganda tewali yo criminal. Museveni yo criminal number 1 bw'okkiriza ekyo amu criminal number 2. Wano mwatuteeka ku bunkenke mututte Besigye criminal yeerayiza mumututte mumuvuze mu nnyonyi amafuta gaffe mumututte moroto bagenda musalako omutwe ye. Kakati olwaleero mbuno mwali musaaga mwebale kusaaga kakati mutugamba mutya nti ye Ssegirinya treason mutuufu ng'owa Besigye si mutuufu. Kakati mbunange ndi criminal nabbyani Museveni ojja kumbuulira bye nabbye oba nali nkutte ku ssente za gavumenti. Muganda we ye yali oluguudo gwegenda yayambala ekkooti y'ekkutiya yonna bw'ati ng'ebiyumba bya train biri awo bizungazunga mu lubuto yenna ali awo atunula ayimirira ataddeko omuggo azungazunga agira bw'ati ebiyumba bya train ennyonyi 50 amini ze yalekawo buli kintu kyonna cooperatives oyo omwana ye yazirya banka ya Kigundu oyo omwana sali musale n'agirya n'ebizimbe n'abirya oyo sali musale bw'omulaba dduka. Mwe ba criminal number 1 nga mututaagingako criminal amwaye criminal olunyiriro olwokusatu so si nga abeefuula abaami ab'ebyo bye mwateresebwa naye nga mubeeranga byakulabirako eri ekisibo. Bibuli egambye muleme kwefuula nti mwe bannannyini makanisa temwefuula bannannyini b'ebyo bye mwateresebwa kyova olaba bwe mubitereka obubi Katonda abibajjako n'abiwa abalala. Bakugamba oyo musajja kiwedde yafunako ku maanyi agaddala bwe yagakozesa obubi kiwedde aliwa Katonda n'amuggyako ekyo kye yali amuteresezza kati nakusembayo okumulaba ng'ali mu kkomera. Yaleeta wano omusajja Ngabo yajja ku Fidodidaawo n'atandika lancawa Ngabo ng'ali ku mulamwa konze Mukama weebale oyo ebiseera ebyo nga ndi mu bodaboda ndi ku New Vision naye nga Ngabo akuba buli wantu wonna. Yasooka n'aleeta Pastor Kamese ne Kamese mumanyi from A up to Z Kamese mumanyi abasumba babalokola ataani gusimanyi ate Mukama yeebale mwenna yabampisaamu Kamese mumanyi Kamese kasita yagweddalu Katonda n'aleeta Ngabo n'ayuuya ekibuga oba Ngabo naye yabulira wa yali alina ekirevu ng'ekya Gundi ng'ekya Musa. Oli omusajja Ngabo n'alyoka ayuuya Kampala bwe yazezengera bw'ati Mukama n'agenda atusitulira bugingo okuva evvira Maria Rwanda wali Butale n'atuleetera bugingo okuva e Butale kofe weewaawo Mukama newankubadde avudde Butale katugende ne bugingo n'engamba Mukama weebale n'aleeta programu nga bagiyita emisingi kati emisingi twagivaako dda gyonna gyayiikayiika gyonna ne gigwa wabula ye alowooza mbukali nejja kutereera waggulu nga wansi omusingi gwagwa. Bugingo otuule mu miitingi ewa omuweereza obutwa naye Bugingo giteera Ndeebe eddoboozi lyo ndimanyi kuggwe ne Museveni omu agiteera Ndeebe nange mbavume biri ebyakafuluma ate mwe mulowooza sibimanyi biri ebipya nja kukubira Tamale emirundi abimpe habeera n'ebipya bifulumira wuwe ampeeyo ebi mugiteere mu ndabe nange. Bayibuli egambye muleme okwefuula bannannyini b'ebyo bye mwateresebwa ekyo ekisibo baabateresa kiterese kukikulembera si kyammwe kyova olaba ejjengo ligenda likyuka. Bayibuli egambye nti nga mubeera ekyokulabirako eri ekisibo waliwo omusumba omu mbabuulira abasumba tetuli byakulabirako
abaana babasumba bagudde eddalu abaana babasumba bali mu bisiyaga waliwo omusumba omu alina mukyala we yabeera ne mukyala we ne bazaala abaana ne bakula ne babeera ne ku mayunivasite abalala balyawo nga bamu ku yunivasite abalala mu secondary abalala primary abalala bayingira essomero omusumba natandikiriza mpolampola awo okwekyanga naye kyanga bwe yekyanga ne mami namukuba ikolayiza olwo amaka gakyankalana ne mami namukuba ikolayiza kati mami ne bamukwatira mu kisaawe ng'akuba ikolayiza ne bamukwata offside kati mami olw'obusungu neyekyanga munswaza mutya nti nondi offside nze lwenjabula okuteeba lwe munkwata offside mami n'agamba siddayo waka siddayo ngenze mami n'agenda amaka ne gabulukukamu abaana ne babonaabona taata n'awasa abalala musumba munene kati mutandise okubuuza ali luddawo ali London ali Nigeria ali Bwayise ali Kyebando ali Bunjakko oba ali Buwama anti mumumanyiza obwongo bwange enkoma Buwama kuba ekipanka tekisukka Buwama nedda si we Buwama nga pastor bwawasa omu ku baana be abaali basembayo abato omwana omulenzi n'akula ng'akyaye ekintu ekiyitibwa omukazi n'asoma omwana olwakuzeekuzeemu bw'ati n'atandika okulya ebisiyaga n'atwala musajja munne waka n'agamba ono ye mukazi wange ne bamubuuza mwana gwe kino nti ye saagala ddala kintu kitwa maama bw'aba teyasobola kugumiikiriza taata bw'aba teyasobola kugumiikiriza maama nze saagala mukazi okitegedde bayibuli egambye mu kisibo mubeere kyakulabirako omusumba n'ew'omwana we teyabeera kyakulabirako omwana n'atandika okulya ekisiyaga ng'omwana alina ensonga ennamu bagenda okwabulukukamu lwaki ensonga zaabwe bamala kutulowoozaako ensonga zaabwe bwe baali beeyawulamu lwaki bwe baabidibeitinga ffe tebatulowoozaako wakirinze yali asembayo bandindowoozezaako mbu Kiganda anti mutandise obisala gwe okakasa si yeye munnange ng'omwana atandika okulya ebisiyaga ng'omwana abeera ddala musiyazi yennyini kafulu n'ewaka ne bakakasa ebisiyaga n'abireeta n'ewaka ne banne ne babiyiga nkijja ku kino okubeera ekyokulabira bayibuli egambye mu kisibo nga tonnaba kukisumba osooka kubeera kyakulabirako kati nze ekkanisa eyange eri Magere bwe nzira e Uganda okugenda mu kkanisa y'omuntu yenna nja kgenda ntuule ku kikomera ky'e Magere amafuta amatonotono aganayita mu geeti gantomere nyinyuke enzireyo eka nze nebaze mukama nkwebaza kubanga nga tampinze e Magere kubanga waakiri nja kuwasa omukazi mbeere n'ogu mukazi wange yekka bwe mukuba empeta mbeere n'oyo ogu omu waakiri ekyo kyemba ntoola e Magere naye sijja kgenda wa bugingo okugoba mukazi wange kakati olubyogerako nga mugamba oyo mwana wala nze namugamba amugube lwaki temwagala tukyogereko nga ye yakikola tiyamala lwaki ye tiyamala kukirowoozaako nti kijja kutunyiga lwaki tiyalowoozaako nti mu Bwakatonda kale ekyo nkimize temujja kukiwulira bwe twogera ku bye bakoze ffe babi ate ababikoze bo be balungi ogwo ekyo kyekizibu ekisse Uganda munange sirika omusajja atubbye ssente mu 7 yagamba ngenda bafuga emyaka 5 ngende n'agamba bannayuganda kambabbira emyaka 5 ngende gyonna badde nkyogerako n'agamba muleete ssente ezo mbawe ezisinga ne bamuwa kakadde n'abaddiza 7 ng'amanyi agenda kubbira myaka egi n'olwaleero akyamba tannabakukkuta abantu ne bagamba omusajja atubbye naye musirike Museveni temumwogerako naye atubbye ne basirika atubbye bannange atubbye kati atuuse ekiseera nga tebakyasobola mumukwatako tebakyasobola kumuyuuyaako kubanga ate bo bakaddiye nnyo okusinga ye
banne be yali nabo bonna baazezengera bayogereranga luli muli mpola ye naayina service buli ssaawa baba bamukebera ensiri yamulumyeko wa biki kati ye mugumuugumumu naye bo abamazeeko ku mpagala naye ng'ebintu baabirabanga era akugamba mwana gwe wayogedde ekintu ekyo naye nze naliwo kankubuulire omusajja yatubba yakajja mu buyinza n'omubuuza wakitegeera ddi nakimanya naye ng'omugambako kati ffe tujja bagamba kuba si ffe twabagamba era baleeta ebyo ebyawandiikibwa Miriya bwe yayogera ku Musa ettaka lyayasama ne limumira simanyi baamera ebigenge simanyi abaana abaasekerera Eliya eddubu lyava mu nsiko ne libatagula temwogera ku musajja wa Katonda ng'akasusa empeta temwogera ku musajja wa Katonda ng'awasizza malaaya temwogera ku musajja wa bakwotinga ne Bayibuli yali ani Ezekieri Mukama yagamba Ezekieri genda owase malaaya genda owase yali Ezekieri yali ani Koseya Ezekieri Nabbi mulamba Mukama yamugamba genda owase malaaya yeetunda wuuyo Ezekieri agenda okufuluma ati ng'omukazi agenda amukwata nono babeera ku mbiri gwe yawasizza malaaya n'amuzaalamu n'abaana kati oyo mwana mutume bwoti ne bwoti ku lw'ensonga eno nja babuulirawo olulala Mukama n'amugamba bw'ati njagadde owulire obulumi bwe nnina ku Isirayiri njijja eno edde eno olwo nga Ezekieri ayomba amugamba naye Mukama omukazi gwe wampa mukazi kyolo n'amugamba nange bwentyo bwe mpulira kati genda obabuulire ng'owulidde obulumi bwe mpulira hamusanga mu buliri n'omusajja omulala Ezekieri n'amubuuza bannange nantaba kiki nantaba bajja mmukwata oba ate ne bugingo tumukwata empola naye ate Ezekieri ye teyagoba Katonda tayinza kukugamba kugoba Teddy yali ani Koseya wamma Hoseya Mukama yamugamba genda owase malaaya n'amumubuulira n'erinnya yali dijje mweno omusaaga n'ebyawandiikibwa n'amugamba ekyo kyempulira nga bw'owulidde omukazi oyo bwakubonyaabonyeza obusungu obwo bwempulira ku Isirayiri nze najjijja Misiri Isirayiri ne mbakolera bwe nti ne mbafumbira emmere emyaka 40 nga mpaata Katonda kera kumakya kuwaata n'asiika musajja wattu ne yeekejja n'afumba n'atuma omwana wa nasaza n'aleeta omunnyo Katonda n'ateekamu omunnyo Katonda n'afumbira abaana myaka 40 abaana balya buli batambula butambuzi kulya kunywa ayagala omugaati n'ali ayagala ennyama n'ali ayagala abaana ne balya ne banywa bwe baatuuka eri ne bamukyawa n'agamba ekyo kyowulira ng'omukazi oyo akubonyaabonya nange kyempulira nga Isirayiri enzoganya Bayibuli egambye mubeere ekyokulabirako kati mwe basajja mmwe tubalabirako ki kati gwe tulabirako yo Mukama agenda tusonyiwa busonyi naye bwe tutandika okukola bye yakola ebyo byonna bijja kubalibwa ku mitwe gyammwe kuba kati ye kyekyokulabirako Kyagulanyi kyekyokulabirako mwe bannayuganda wama tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja tuve ku biri bye baatusomera nga bye baatuyigirizanga ebyekiyaaye Bayibuli egambye owuninga n'ekisibo ekitali kyabwe bakikayaniranga kyabwe ekkanisa yange abantu bange abagoberezi bange era bamanyi n'okubuuza oli mulokole waawa weewakayanja gwe oli ekikajjo gwe wakayanja oli ekikajjo genda wamagga oli waawa ndi weewa bugingo gwe dda wano ate gwe oli waawa nze ndi wa Mukisenyi oli wa Kiganda ate gwe nze ndi weebwayise nze ndi wa Kubbiri oli nabbi wa Bulimba tuveemu owulira bagenda batutematemamu oli waawa nze ndi we Masajja Kubbiri ku Kyebusaabala gwe wa Brazaloni oli nabbi wa Bulimba genda batukutulakutulamu mulimu bannabbi b'obulimba mulimu bannabbi b'obutuufu mulimu bannabbi b'obuyaaye mulimu bannabbi b'ekikajjo mulimu bannabbi baaki bagenda batugulupinga era ate abantu abo balina ensonga lwaki mwenna babagulupinga kubanga towulirangako omuntu akugamba nti bugingo ali ekisiyaga nkyogedde towulirangako ekikajjo bakyogera ku Miracle Center neno bayogerayo ekyayo towulirangako omuntu akugamba nti Kakanda ali ekikajjo Kakande ye talya kikajjo naye bamwogerako kiki
lwaki abantu si basiru mwe bannayuganda tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja tuddeyo tukwate tuddeyo ku ruutusi zennyini entuufu katonda tatunula ku kibi abasajja basooka ne batubizza abasajja basooka ne batubizza ne mu maaso ga katonda ne tubijja kati ne basigala nga be batuyinako obuyinza bano batusoloozamu ssente Museveni atukala kati eri ku misolo ow'omusolo mu URA n'ow'omusolo mu kyaki mu butamanya n'obeera nga gwe teweeyongerako bo ne bavuga ennene abaana baabwe ne basomera ebweru ne beeyagala gwe ne bakukeŋŋentereza nga buli ssaawa bagamba bwe bati bw'omala okuggyamu ezo n'obwa ekimu eky'ekkumi amagumba amakalu aga wallet goba wanika waggulu bo bagasabire gaddemu mubagambe nga sooka osabe endeeta ekimu eky'ekkumi sooka osabe enzironde wakiro ojja zironda mukama asobola ozikuwanga ozironze bulonzi mugambe kansooka enzironde enkwetere ekimu eky'ekkumi z'otuuyanidde tomuwaako kimu kya kkumi kubanga agambye nti mukama asobola oziteeka mu wallet ozuukuke nga ziri mu wallet ezo bw'ona ozisangamu genda omuwa ekimu eky'ekkumi z'otuuyanidde tomuwaako kimu kya kkumi kubanga baganya okubeera ekyokulabirako olunyiriri lw'okuna lugambye bwe ruti luno olwokusatu lugambye so si nga beefuula abaami b'ebyo bye mwateresebwa naye nga mubeeranga ebyokulabirako eri ekisibo olunyiriri olwokuna era omusumba omukulu bw'alirabisibwa muliweebwa engule ey'ekitiibwa etawotoka waliyo omusumba omukulu ebyo bye mutwewanikawanikako omusumba omukulu ow'abalokole ye Sserwadda alina simanyi bafu born again association simanyi Lwera ali wali alinawo swi born again association mbw abo be basumba abakulu bayibuli egambye omusumba omukulu gyali nti era lwalijja agenda gaba engule ey'ekitiibwa etawotoka ye nannyini kisibo si mwe bannannyini kisibo badde awo ne beekolamu obukundi ne batuuka waggulu mbu Sserwadda ne Lwere be bali waggulu ne Kiganda ate abo nabo Sserwadda ye yali omukulu waabwe waggulu bano ne bagaana okufugibwa buli omu n'atwalako akabinja olwo nga Kiganda agamba nze tebanfuga Lwera agamba nnyina ogenda mu State House alina okubanga naye alinayo empapula ezimulaga nti nno naye munene ejenti wakusomba baana ba Nuupu Lwere n'atandika okutembeya abaana ba Nuupu ku street abatwala mu State House oyo naye ne bamuwaawo gundi naye n'abamunene awo ne batandika okusomba abantu nga babatwala buli omu afuna waatuuka buli omu ayiye abeere mukulu ne bejjamu simanyi ba bishop ne bejjamu simanyi ba dokita ne bejjamu simanyi baani ebyo byonna kutuyiyayiya kubeera nga be bali waggulu kwegamba nga tukomaawo ne bagamba kati omukulu ow'okuntikko ddala asembayo ate yakiika mu Interreligious Council ate tubuulira njiri kujjayo nti abalokole musiraamuke nange nzija wano ngamba wamma abasiraamu mulokoke Kazimba Mugalu agamba wamebe nambiveeko mujje no mu baprotestant ate bo ne batuula wali ne bakanya ne bagamba tewali kutwala muntu wa munno era ne wano tetubuulirawo njiri buli omu asigale gyali ate nungeno wansi Bayibuli yatugamba mugende mubuulire enjiri ebitonde byonna bonna balokoke owulira confusion zeze ziri awo Interreligious Council girawaawo kati Sserwadda alina kugenda agambe gundi mubajje lokoka ne mubajje amugambe siraamuka bajjeyo ebitabo enjiri ekwaze either Sserwadda asiraamuke oba mubajje alokoke Bayibuli kyegamba wabula beteeka lyabwe number 1 Interreligious Council wano tetwogera ku bya ddiini wabula basajja mmwe mulina confusions Interreligious Council bagamba we bati bwe tutukuŋŋaana wano tetwogera ku bya ddiini boogera ku biyamba Museveni byokka gendayo kibuuze etteeka number 1 tobuulirawo njiri tobuulirawo Buyisiraamu tobuulirawo Bukatoliki tobuulirawo Buprotestant tobuulirawo Buseveniside tobuulirawo kintu kyonna
bwe batuula boogera ku ebyo Museveni byabawadde. Kakati bannaye tugende tutuuze opposition tugigambe okulonda kuwadde buli omu agenda alime. Bonna ne babiteesaako bulungi nnyo ne bagamba kati eno yenjiri erina okubeera mu mizikiti, yenjiri erina kuba Museveni akimanya nti ekyo bwe kikutte ku bannaddiini bw'akibawa ku Lwokutaano amanya bumanya nti ku Mande w'okutuwaaka aweddewo. Kubanga yenjiri ekkiridde wansi. Leero walifa abalokole tusaba ku Mande tuyina service 3, ku Lwokubiri 3, ku Lwokusatu 3, ku Lwokuna 4, ku Lwokutaano 5, ku Lwomukaaga 6, ku Lwomusanvu 7 zonna service. Pastor atudde abawadde buli ayogera kino kyogereko. Bannange w'okutuwaaka over bwati bwayogera Mukama yagambye pastor waffe w'okutuwaaka temumuddamu. Ne bakyogera wiiki nnamba mugenda okuddamu ogamba bannange w'okutuwaaka ku street ogendayo wekka. Nabagamba mugende mubagambe Museveni, mugende mubagambe Bobi Wine musiyazi. Ne babibuulira mu church. Bannanga abalokole bw'alaba ekibi akidduka, omulokole adduka ekibi, Bobi Wine mumudduke, Bobi Wine mumudduke, Bobi Wine mumudduke. Ogenda okugamba ku mulokole nti owange people power. Bakulaba mu kisitaani ekinene naye nga byavudde mu Intelligence Council. Be bali ebisiyaga ate be babisiba ku mwana. Oyo mwana oyo weka moja. Oyo mwana bwe mba ndi wano mbeera kitaawe mu mwoyo bwe muyita omwana mbasi muyisizaamu maaso. Nange ndi kitaffe mu Katonda kati. His Excellency ne bamusibako byataakola. Oyo omwana yagoba mukazi we. Nabagamba naye bugingo ye yagoba omukazi nti Museveni agambye tumwogereko nti ye yagoba omukazi. Tumwogereko nti oyo mwana akolagana n'abazungu. Ate ye Museveni n'ojja ku gundi ku lutimbe lw'ensi yonna. Namugana okuyimba lwaki agoba atya abazungu n'agaana abazungu okujja n'agaana abazungu okumpa sente. Ate n'agamba Intelligence Council mugende mugamba abantu nti oyo mwana ayagala kuleeta abazungu kuddamu kutufuga. Munnayuganda n'atakyawula era buli munnayuganda lw'omugambako Bobi Wine ayagala kutunda ggwanga lyaffe. Amafuta ayagala gatunda naye nga ku makya abanyolo bagenda okera ku makya nga amafuta gazze gayiika bagasombye ku bitiyo mu jjaga. Oyo Salimu Sala agasombera mu bikooti bye bagasomba gajja gatonnya okuva mu kirombe n'ogoberera amafuta ne gakubulirako ku korasi. Gakubulirako ku korasi kuba kati awo tosobola kumanya gakutte Kampala, gakutte Tanzania, gakutte Bwera, gakutte Buwama, gakutte Kamengo, gazzeewa. Naye nga bagamba abantu boyo mwana Bobi Wine agenda twala amafuta gamwe gonna yagawadde abazungu. Museveni n'ayimya n'agamba omwana namugana okuyimba ayonoona ekonome yange eyimiriddewo ku bazungu. Abazungu be batuwa ssente, omwana bonna yabagoba ate ayimba ewange. Nze namugana okuyimba lwaki yagoba abazungu e Uganda. Wabula ng'eri abasumba bagamba oyo mwana atuzzayo mu bazungu. Ate omusumba ajja ku kiruti n'agamba Mukama yeebazibwe. Ennaku zino sikyali musumba wa kusaaga, mbadde mu Amerika era kyenkoze mu Amerika abazungu banneekokkola Katonda gwe nnina. Oba abazungu babi muzungira ki mu Amerika? Omuntu akuwa obujulizi bwa visa ya Amerika yali egaanye n'enzirayo n'ensiiba ennaku 7. Nengamba Mukama sigende kulya kati oba nfa kanfe nyina okgenda mu Amerika ate abazungu babi. Kyagulanyi mu byasiiba mu Amerika ate omusumba agamba yali yesse nga bamumye visa ya Amerika. Ebyo byonna ne batuwugaliza mu kanisa. Era omuntu akuwa ensonga nze Bobi Wine saamulondo omwana ayagala okuzza wano abazungu. Ate bwe munyumyanyumya n'agamba bwati musumba waffe w'amaanyi yabadde mu Amerika. Tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja. Tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja ate tubeere ebyokulabirako. Abaana ba ghetto mwebale kubeera byakulabirako. Badman yayagadde. Badman bw'ayagala omuntu tamukyawa. Badman agoba mukazi we. Badman tagoba mukazi we. Pastor yagoba mukazi we. Mukama nsaasira nsobozesa mbeere Pastor Badman. Kuba bo bapasita bagoba. Oli pastor gwembadde mbagamba yagoba. Omwana bw'atandika okulya ebisiyaga n'abiyigiriza banne. Pastor n'awasa omukazi omulala. Omukazi abaana be yazaala awaka awo omukazi owokubiri abaana be yazaala
ne babakwatanga bali ebisiyaga beeri ebisiyaga baana ne babakyusa essomero ne babajja e Bulaaya ne babaleeta e Uganda ne babatwala ku ssomero lyawo erya London College eryo London College eryo ery'emayaawo awo simanyi waawo Nabbingo ne babakwatirawo nga bali ebisiyaga ne babagobawo. Owulira ekintu pasita yalemwa okubeera ekyokulabirako ne mu famire ye. Abaana ba pasita be bali ebisiyaga ne babalemesa mu masomero gonna we Uganda abaana bali ebisiyaga. Kakati ngo ngamba kumwe nandabire kwani kwoli pasita oba kono His Excellency Kyagulanyi. Gwe bakuteereddewo oli n'ogenda naani? Mukama bawo omukisa obudde bugenze tulina okusaba sisobola kugenda abasisabire ebyabesigye sibyogeddeeko mbuno besigye bamuggyeko treason bamuwadde project empya treason bagimuggyeko ali mu project empya basajja mmwe tubalaba besigye buli kye boogera kyonna Bobi Wine Nuupu tewali muntu ayogera ku Mugisha Muntu si pate president awo nga taliiwo ye nga temumwogerako. Anti si kibiina kya byabufuzi tekiri registered anti nga temujoogerako ne mu bibiina by'obufuzi anti tebagyogerako naye eri registered nkulu okusinga NUP basoka ku registeringa anti Nuupu edda ku anti Nuupu ye mugalanda wa political parties adda ku anti naye anti tebagyogerako president wa anti ye tebamwogerako buli avaayo NUP Kyagulanyi ono bamuggyeko treason ajja akole azze mu party 2 basajja mmwe tubalaba besigye olina okufiira mu party 2 olimbye mwatufuganga luli mwatukalakata luli ne tusirika basajja mmwe ku luno tubalaba tetuli ku Museveni yekka na buli ayambyeko Museveni tukulaba mbwale yabefuula banuupu ne bankalakata bakanjuma musajja gwe kikyotaakola luli kyoyagala okukola kati twabayita mu His Excellency n'abawandiikira ebbaluwa namba bannange mujje tugire bannange bammwe mumpite ne mwebuzaabuza nga abafuka banaaba mbuno gonna mazzi kaakati musigale n'amazzi gammwe anti gonna mazzi muganaabe eyo nja kudda enkya naye era nabyo mbirabye Besigye ne guruupu yo mwewummuzeeko muli omusimbi gwammwe muleme okukola bye babagambye Museveni agenda bakube amasasi mu mitwe mwe muli essente ze nga mulowooza mbuno munaatusobola kati tubategeera era embuzi yange lwebula iggole bakuggyako emisango embuzi yange lwebula gwe lwotuula wano obwoyo obuddugavu ng'embuzi yange yabadde enzirugavu. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza olw'ekigambo ky'otuwadde okukyusa amagezi gaffe okubeera amajja Mukama tulabe ebipya Mukama tutandike omusingi tuddeyo ku misingi Mukama tukutegeere Mukama twagala kukwetegeerera twagala kukwetegeerera Mukama tubadde tukunoonyeza mu biri bye baatugamba nga toliiyo abasajja bamakinga sure nti batwonoona mu maaso go n'otatutunula nako tusaba essala tezituuka kubanga tusaba sister asaba akunamye sister asaba ali mu nkunamyo kati ate bo babulaza basembereddewo bo tebakyasaba kuba omwoyo tebayingidde mu mwoyo balaba kasikaati sister zina nakyusa bwati akabina ng'ali mu taiti bwati babulaza awo okubeerawo kw'omwoyo ne kufa bali mu birala bagamba buuka sister abuuka babulaza omwoyo gwagenze ebyo abasajja ne batwonoona Katonda nga tayinza kutuula nawe tuli tukanya kusoma 2-3 we banaabeera mu linnya lya Katonda ajja kubeerawo kumbe taliiwo kuba wajjudde ekibi. Mukama yagamba Isirayiri musoke mujje ekibi mu maaso gammwe bagenda ne banga bagenza okuba akabuga Ayi nga mubbo mulimu omubbi omu yakubisa Isirayiri yonna kugitta kugimalawo. Yoswa n'abuuza Mukama kiki n'amugamba mummwe mulimu ekibi sisemberawo nga waliwo ekibi sisemberawo musoke mujjeemu ekibi enkya bwe munaakijjawo kana akabuga mujja kalyawo enkya
bamala kwelongoosa okuddayo okuwamba akabuga ayi Uganda abasajja baatwonoonera ddala kuva eri ffenna ne batwonoonera ddala sebo bayita meeting babayita wano kulannama wano Bujingo wano Mama Fina wano Kazimba Mugalu bonna mbu awaliwo okubeerawo kwa Katonda Mukama tusaasire era ne bagamba bwe bati Mama Fina gwo bootuwe essaala ne Babujingo ne bagira ne bewombeka Mama Fina n'asaba Katonda we butonda emandwa zonna ez'ebule n'ebweya n'amala okusaba nabo ne bagamba amiina tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja tuddeyo ku musingi twenoonyeze Katonda bwe ziba nsobi twekolera ensobi ezaffe Katonda azituvunaaneko naye si kutuvunaana ze tutaakola ne bye twonoonese bo bennyini be bayambyeko ku kutwonoona fe omusajja yatubanga okututeeka mu layini ne bagamba temuddamu kuba abaana si bammwe ba Museveni ensi neezaala abaana bane nga byana kubanga omwana tebamukoonako abaana ne boonooneka abaana ne banywa omwenge abaana ne beeyonoonesa myaka 11 ng'omwana azadde omuzadde wulira ono omwana yazadde ku myaka 11 ate naye nnyina tannaba kuyingira 3 naye kati alina omuzzukulu Mukama taasa Uganda tukyusa amagezi gaffe okubeera amajja tuddeyo ku musingi tweterereze tutambulire ku byaffe tunoonye Mukama ke tufunye entandikwa Isirayiri bwe yafuna Musa yamanya bumanya nti ke tufunye Musa tulina okuva mu buwambe tudda waka era Musa yabatwala ke tufunye entandikwa eno tutandikire ku eyo tutandikira magere amafuta amalungi ag'omuwendo omungi kati gakulukutira magere mu kirevu kya Alooni gaavuddeyo tegali ku Kanani gwaganoonye eyo ogenda kugoba mukazi wo waabwereere kubanga amafuta bwe gakulukuta bwe gatyo genda yoolabe system aliko babulaaza aba ku Kanani mbimanyi nsana okuba kubuulira amannya amafuta gakulukuta bwe gati gwolowooza lwaki wa Bujingo tewaliyo kisiyaga amafuta ga pastor waabwe si ga kisiyaga kati ate agewa Kayanja ga kisiyaga omwana yagamba munne nti naawe oli ekikajjo wandi ekikajjo naawe gw'omu kuba tuli ebikajjo Kayanja siye yali ku ground Kayanja baagala mulaba mu office naye n'abamukuuma bagaadi abali ebweru nabo bali babikajjo kuba amafuta gava waggulu ne gakulukuta bwe gati kubanga era bakugamba Roni ava wa Kakande simanyi soza ava wa Kakande amafuta ogawulira pastor kyakola kye mugabanako nze ekyange nkijja magere sina musumba gwe ngenda kufunako mafuta awo mu Kampala ekyange nkijja magere njagala ge magere Mukama bw'abakkiriza omusokoto ogwange yabagundeetera nja gusika agange gava magere mu linnya lya Yesu Mukama nsabidde abalwadde bonna nsabidde abanyigirizibwa nsabidde abo bonna abalina obulwadde kansa Mukama kansa afuuse kansa Pastor Wameri tukusabidde Mukama akusumulule waliwo omukyala alina kansa wa ovary alina kansa mu linnya lya Yesu nkusabira Mukama akusumulule olina kansa mu private parts zo waawo we wakutte kansa nkusabidde mukazi gwe mu linnya lya Yesu Mukama akusumulule nga bwe yasumulula oli owa sukaali sukaali sebo yakwata niba neno ne sukaali yeyitiriza ne kansa kwegamba mugenzi okulaba nga we mulina okukwata awo mugenda kuvaawo mu linnya lya Yesu yo wa sukaali yawona era ali eyo wabuuka ennaku ezabadde ku holiday Dubai sukaali yawona sukaali yali yakwata ku liiso kati nawe kansa nkulagira mu linnya lya Yesu awo nedda tojja kukwata wate fulumira ddala omubiri gwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna Pastor Wameri tukusabidde owonyezebwe kansa mu linnya lya Yesu buli muntu yenna alwadde internal organs waliwo wano omwana
pancreas, kidneys, what byonna birwadde nkusabidde mu linnya lya Yesu Mukama akusumulule. Kola ekyo kye nkugambye okukola, Mukama ajja kusumulula. 7 days tugenda kuddamu tukebere mu linnya lya Yesu. Mukama abasumulule, Mukama abajje ku njegereza omulabe Setaani. Buli omu gy'oli weenenyeze Mukama, otandike olugendo olupya ne Katonda gwe weetegeeredde, muve ku Katonda gwe babategeerera. Ebyo ebinene by'olaba ng'ebinene bimwegambire ggwe, doli babalimba ebinene obireeterako kakadde, bakulimba byetandikira obyetwalireyo bimwebuuliririra awo wooli, olabo batebiiwone, olabo batebiiveewo. Mukyuse amagezi gammwe okuba amajja mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna. Buli omu anyigirizibwa tukusabidde, buli omu alumizibwa tukusabidde, abanjibwa tukusabidde osasule amabanja ago mu linnya lya Yesu. Mukama awo omukisa emirimu gy'emikono gyo, gwe wenna nga wali okozesezzaako ekintu eky'engalo zo, tuzisabira mu linnya lya Yesu. Mukama azipurifying, Mukama azipurifying, azinaazeeko n'omusaayi gwe, azisiigeko amafuta amajja, toddayo kukikola mu linnya lya Yesu. Mukama asobole okuwa omukisa mu bintu by'okola. Webale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza. Amina. Ali ogamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose, mpa omwoyo omutukuvu annuŋŋamye, ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda Ayinza Byonna. Amiina. Olokose, Mukama akuwa omukisa. Aba UK mbeegayidde temuyingira mu bigundi by'abayimbi abo abava e Uganda, mubaleke bajje beemagaze bokka, bakube e Uganda, batunde embuzi zaabwe, babasindikire tiketi baddeyo e Uganda. Bwe balitereeza Uganda balikomawo ne bayimba ebweru. Mbeegayiridde banne buli omu agambe munne e UK, bannange temugendayo, temugendayo. Mukama bawa omukisa. Byebyo balamu balamu balamu, bulijjo tukugamba, bulijjo nkugamba. Era omugenzi Ssebadduka si ye yayimba mbuno nabalangira tekikufuula mulangira, si lwe oluyimba nga ndina abaana b'abaguuda, maama wange n'addamu nampita, mwana wange oli munaku, naye gye weewanise waggulu eyo toyina musinjo jjagwa. Balamu barugahare, okarugahare nolowooza mbuno oli nabo. Prepare your grave. Toyina musinjo jjagwa nga gwogamba nze taata wange Museveni ne mwannyinaze Natasha, katulaba oba ogenda kufa ne Natasha. Katulaba oba ogenda kufa ne Natasha. Muganda wange Muhoozi, muto wange Muhoozi, kandaba oba ogenda kufa ne Muhoozi. Ate ye yennyini yagenda okwettira. Nkubuulidde gwe Museveni kyenkugamba, bw'otalumbuye enkyankuvaako, gwe talumbuye enkyankuveeko. Making sure nti ova mu ddiiru ya lumbuye nkuleka otolobe ne lumbuye, nze ngende mbuulira enjiri nkuveeko. Awo ntandika okukubanja future yange. Wamma Mukama abawa omukisa. Nsigadde nze ASP Asiimwe Wile. I love you all. Mukama abakuume. I sign out.